greed could never hide. Given these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Utaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. Utaya took what wasn't his to take, left. Aizo, naye maama alagala oddawa. Bisireka naawe. Mbadde manye engeri gy'osigadde ne maama akubuulidde buli kimu. Abadde anaatera okuŋŋamba, naye maama mukulu waayingiriddewo. N'ansaba nfulumemuko. Kuba maama enkwatagana gy'akwataganye, laba ettindika yalese mungi. Tabanga maama agenda ku kyeyo. Tekisoboka. Naye maama wabeera agenda ku kyeyo ati si yali tugambyeko. Kuba naye sirabawo nsonga emuganda tugamba. Tuli baana be. Naye katumulinde waneeno ng'afuluma atugambe ki ekituufu ekiriwo oba agenda ku kyeyo, naye sisuubira maama tayinza agenda ku kyeyo nga tatugambye. Naye omanyi kye tuba tukola? Maama tumulinde wano mu kumuwerekera. Tumubuuze ajja tugamba ekituufu. Kituufu ekyo? Ya. Maama. Kumbe oli wano? Olinamu obuzibu? Nedda maama. Si kizibu. Naye nga kyembadde nziza okukusaba. Nali nateekayo okusaba kwange ku university. Nali nateekayo admission form yange. Kati essaawa zino eno bankubidde essimu ne bampita era mbadde nsaba ompemu ennaku nga 3. Ngende mala okulaba oba nzikirizibbwa okujoyininga oba sikkirizibwa. Aisha kyogamba wagenda okujja wano wali osoma? Iye maama. Kineewuunyisizza naye ate kinsanyusizza. Ebintu tebifaanana abifuna. Mbadde sikusuubira nti wali osoma. Naye nga kirungi. Kakati maama. Mbadde njagala ngende enkya. Tekirina buzibu bwonna kuba siyinza kukotogera. Okusoma kwe kuli mu future y'omuntu yonna. Kati tekirina buzibu munnange okugenda n'olaba oba waddiddwamu. Tulabe ekyokukola. Kale munnange. Bulijjo akawana kano kasoma. Mulungi. Kiki amasanyu? Anti ngenda kukulekawo. Ate ogendawo? Ne mama yanzikiriza dda. Bwe kyomanya nina university mwe nasaba. Nateekayo admission form zange. Bankubidde essimu. Olina ssente zigenda okusasulira ku university. Ye kati osoma ki? Ki nnyo ky'osomera nti ngenda somera kino nkifune? Obadde oli wano ofuna ssente ezitaliiko nkaayana, bakuliisa, bakunywesa, n'okusuza bakusuza. N'ekyengoyi okoleramu uniform. Kati gomulungi kyenzudde. Bino tojja bitegeera. Asha gwe atantegedde kyenkugamba. Lw'oli kizuula oligenda okudda ku geeti awo ng'oyagala okomawo nga bakitwala dde ekifo nga bakugoba bugobi. Banda Katonda yakuwa Ajimenti kunyuma. Ebale kusema.
Baba kati kuyite muula kuyite tutandika bya muula wano eyo tuveeyo smart ebaye kusiima nenga ddiwo otabira smart bane oyambala nze ni mukulu wakutya ate mukaba yeebazibwe nesoma gyenjagala okubuuza ate nga meto ojja kunnimba ate ensonga ya Musa. ate Musa abadde ki? Musa ni muganda wo abadde ki? njagala ombuli amazima nkolagana kyeri awo tewali nkolagana just bya mirimu muula kati kuyite muula nkuyite ebyo bya muula tubiveeko naye nga Musa ne Jovia mirimu mpozi nga baneyagaliraeyo mu maaso ate beezira olaba naffe abeezira tuli wano ekya Musa okikwese sekati ate lwaki mbeera nkikweka ekintu Musa ne Jovia waliwo embeera eriwo ye kati ebbuba likkutte kati ebbuba likkwatira ki nze siriiwo kyogamba bwaba eyagala ne batwala ekintu kyabwe mu maaso nga naffe ekyaffe tukitwala mu maaso nze siriiwo ye kakati nange yekya Musa yo aba yeyagala tebinkwata naffe kasita tweyagala naye muula ne bebi wange simanyi kumanya sonyiwa mukwano sonyiwa naye simanyi oba maamawo oba taatawo yawa Katonda engozi simanyi kumanya kandi wekijja kitya gwe nobeera mulungi osinga muganda wo Tonda batubeyagala nayibuka otera omwebaza nsaba ne mwebaza kati oddamu kusaba bwebaze mugeti mukama wewale kyewampa mukyala wange kaakati nno ensonga buli twava wano nga tetukoze eki titukwataganye naye nga naye situjja kutuula kaakati nno ensonga endeese olwaleero manyi buli twagenda okuva wano nga buli muntu takanyiza namune twayawukana biwagu uli twagenda emwaji tuli mu nnyindo naawe wabuuka wano n'ogenda mpaka eri owulidde ne tusigala nga tetukanyiza olw'ensonga ey'abaana abatazaalibwa wano kati nga kyenneetaagwa olwaleero y'ensonga endeesezza munnange ono Mire mwannyinanze tujje tumalirize ensonga ezo mu bulungi oba oli awo twesike n'emikono kubanga ndaba nga ensonga nnyangu nnyo ate naye ebintu byambu kati nze ebintu byambu ebyo sikolegana nnyo nabyo njagala nnyo omuntu nankakasa ng'alina bwino we so kaakati nno y'ensonga endeese noono era okumunnyonnyola nti ebintu bye tulowooza omwana titunategeera mwana ani ukitegedde kati ebintu bya DNA ebyo twalibadde tusooka ndoza ne tubikola ki ne tubiviirako ddala so kyendaba mukyala era ensonga lwaki namuleese ono tutuule tufune okukkaanyiza wamu kuba yagenda anyiize nawe wagenda onyiize ne tutafuna kukkaanya bulungi ate nga tuli baawamu ekitwawula kitono mulamu neeyanziza neeyanzeege bwe muba mwatudde eyo ne mulaba nga mu butuufu ebintu bye tulimu byakwawukana bwawukanye nga tebirina makulu kuba byonna biri mu mbu kituufu bwe muba mwatudde ne mulaba nga mu butuufu twetaaga tuddemu tubeere wamu kinsanyusizza nnyo munnange kati gwe nnyabo njagala onfune bulungi gwe bino bye byatuleese naye gusenku ng'otegeera bulungi nti mulamu ate oli muno musensezizo owulira otegeera bulungi woweetunuulira nnyo wamma nnyaba ensonga eri bweti bwe naviira wano nga kyendiko nakati kwenkyali kyakutwala baana ku DNA bw'oba owulira nga kikkalubiriza nnyo nga tosobola ekigumiikiriza tambula ogende sikizaako nga DNA okayanira yaaki kyekigenda mu maaso ebyo munnange byembeeramu wano byembeeramu ebyo ebiriwa pulira DNA simanyi abaana babadde kiki owulira oninako obuzibu ono yaani nnyabo kati gwe nnyabo anti gwe naagogera tolina oba oli sengawo ono simanyi muganda we simanyi bikoze bitya wamma ekiri mu ddiiro kyekino nsonga ya DNA
nti ono munno gwe mwazaala abaana mbu yazaala omwana atali wawano yayendera mu maka ga mwannyinaze n'atuuka n'okuzaaliramu abaana abatali baffe ffe tetugenda kwola ŋŋanga ze tutaaliyeko magi komaawo onkomyangano ezo ennyindo zo zonnyika mu bintu ebitakwatako kati gwe nnyabo kansooke nkutegeeza ekintu kino wammanga nga tonnaba kitegeera bulungi gwe ekintu kye wakola kiri eki kyakuzaalibwa na baffe naye ffe yatuzaalamu kambuuze ono yaani wano mukyala ono ate ono muganda wange ye maama w'abali abaana mulamu lutaaya be yaleeta ye mukyala waffe ono yoyo ye maama wa Song. kinkoze bulungi okuba nti oli mukyala waffe kale nkwetondera olw'okuba nti tebigenze bulungi wali nsoose nenkuyisaamu amaaso naye kinkoze bulungi kati ensonga eri bweti maama ya DNA twana baana abo ku DNA abaani ababo n'abamu kati nnyabo togenda kubatwalayo nze njagala nkuwulira ebigambo bino wammanga mumanyira nnyo wano ebintu obufumba bwe tebwakulema wabula mmire njogedde bwe buba bwakulema bweyombekere nze ndi pulani nnamwandu va mu bintu byabaze mukwano nnyabo tetugenda kwola ŋŋanga ze tutaalyeko magi mu maka ga mwannyinaze ani ŋŋanga kotaalyeko magi abo abaana be mutuzunzizaako abatali ba mwannyinaze wali yagala muzaalamu yagenda okunzaalamu yaleta kulaba kati nnyabo ŋŋenda kwambala nakutumyeko ndirwana mukwano ebikazi byo binkuba otunula butunuzi yakutumye kati mbale We are the air masters. We install air conditions mu company nyingi. Naye okuva we nakomawo, I'm glad that you're smart. Thank you for being smart. Naye waliwo ebintu ebigenda okutandika okukyuka. Simanyi oba mwenna mumanyi buno kamera z'ekino ekizimbe ziri mu ofiisi zange. Abamu ku mwe muli mu kuzannyira mu ssente zange. Muli mu kuzannyira mu ssente za kitange ze yakolerera. Bintu bingi ebigenda okukyuka. Kati nga mumwe mulimu abamu abatuuka leeti. Temukuma budde mubeere wansi nga musinika amannyo. Mwajja kukola mwajja kusinika mannyo. Anyway, saagadde kutandika bbago bw'omu ku omu kubanga bangi bali ku street banoonya emirimu mu gye mwagala. Ate already gye muyina naye temugitwala nga kikulu. So for your own information, cameras zonna ziri mu my office. Just know I'm watching everything. Buli kimu ekiri wano nze nsalawo. Munaba temwegendereza njana basalirawo when to breathe. Baby, chichi. Mpuliriza gwe mukama wange. Kyobala gwe kwagala. Naye buli kimu ekya wano kigenda kutambuliranga ku mateeka gange, ku kusalawo kwange ne mu ngeri gye njagala. Mukinamu obuzibu. So, sikyagala muntu atuuka leeti okwamba uniform teeka. Mwe abatamanyi kukwata nviri zammwe nze bayigiriza engeri bazikwata mukatira bombi. Biki ebyo? And by the way, that's not the colour of the office. Simanyi wagala kukulowooza mbu gwe mukama wa wano nnyabo. Yiga enviiri zo we bazikwata. Good. So, I'm still going through your CVs. Mwe abapya abali wano abatamanyi. Nkyekkaanya obukugu bwammwe. N'enkola yammwe. Kubanga abakozi kati twetaaga bali limited. Njagala kukola n'omuntu ali willing okukola nange. Simanyi bamukitegeera.
Kitegeera madamu. Ngambye buli kimu kitambulira ku nze nsalawo, nze nyina ekigambo ekisembayo. Twabangawo omukozi yenna ayisa amateeka wano. Tewabeerangawo omukozi yenna ayagala okulowooza nti ali waggulu wanze. Nze nsembayo okuyisa amateeka, nze nsalawo nga wenjagala. Kubanga after all, taata wange yankolerera. Kino kye tuli mu kyange. So, waliwo alinamu obuzibu mu kino. Kubanga saagala kuwulira muntu yenna nti yayisizza amateeka. Excuse me, madam. Ogenza n'ogamba nti no, gwe weka gwalina okuwa ebiragiro, teri alina tuwa biragiro. Naye ate muffe abakozi tulinamu ate abatukulira kati nga operations manager Musa newankubadde taliiwo. Biki byogera? By the way, for your own information, mpulira nkoyo okuwulira zimanyi Musa. Who is Musa? Who is Musa here? Nze nsembayo okuyisa wano ebiragiro. Owulidde? Ate ne buli kimu Musa kyabayisizza aba asoose kufuna my consent. Awo ne mugamba go ahead okiyise bakiveeko. Era tekimuggyako nti n'omukozi wange akolerera musaala. Saawa zonna akira ku makya ne mugoba. Saawa zonna akira ne nkola ki? Ne mugoba. So I'm tired of hearing Musa. This is my company. We work under my rules and my regulations. So this meeting was a short notice. Mwende kubiri mujamwe. Janyambe okubiri. Namaji. Janyambe okubiri. Watanga ne mjimbe. Kashi togambe Asha najja kuyambako. Asha nali mu kuteekateeka agenda nkyagenda. Ate omulala yali nyambyeko bise. Ansiibudde nga ngenda gy'alaga agenda tambula. Kati ndiwonze kanze ndikola emirimu gyonna. Kati olaba gwe. Singa kibadde mabega wali nandikuyambyeko. Naye kati essaawa zino sisobola kuyambako yadde nakukyaye. Kulinako obukyaye. Aizo. Gonchayira ki? Gonchayira ki omubi wange? Aizo. Omubi. The baddest. Kulinze mu lutuula lwange. Onalugwamu. No. Tamanyi kyaliko. Tekibulira. Kana kafanga kalungi. Kalungi njagadde nkujeyo kewaka nkulage ku bidi eno. Walungi bambi neyanziza kunfulumyamu. Bo nyambi. Nkulabye ng'obeera nnyo ewaka. Wabowa. Naye kaakati olaba kuleese wano eno. Naye buli kimu manya ky'oyagala okulya tumye. Kyembandi. Buli kimu ky'oyagala ka juice kameka tofaayo. Buli kimu kunze. Njoye. Bills on you. Bills on me. Naye buli kimu kunze waliwo agenda ozisasula. Saala okoze ebintu sibeerayo. Natambudde n'omugagga. Teki omugagga aliwa. Nina omwana wa bendi. Oli akagwa wano eno musama. Ayina sente. Anyirira. Awunya bulungi. Neri awunya bulungi. Era gwe kale. Neri alabika ayina sente. Neri anjagala. Neri yansuubiza nti nagenda kunkolera n'omukolo. Nze agenda osooka okukola omukolo mu maka ga kitange. Walonda kyapa mu mannyago. Yalinnye ennyonyi. Weesiimye. Kaakati olaba ebyo byonna nga biri awo njagala weegendereze. Kuki? Oyinza okubba omusajja wange mu abawala mbatya. Mukwano beera mukkakkamu.
Beera mukkakkamu. Beera mukkakkamu sina kyenjagaza kitonde kisajja. Lwaki toyinayo boyfriend eyo gy'obeera? Waki? Abasajja abo batambuza omusaayi mukwano toyinza kuŋŋamba nti toyina boyfriend. Sina kyenjagaza kitonde kisajja omusaayi bagutambulize mu mmwe. Saagala. Mwana nze nkugamba ebyo byonna byonna byogere. Naye tobba omusajja wange mu ebyo ebigambo by'oyogera. Sina kye mwagaza nkugambye ekitonde ekisajja sina kye kyagaza. Nkubuulire ebyo byonna nga bikyali awo nkutotolodde omusajja wange Musama agenda kubawo omukolo. Agenda kukyala ewaka. Bweleta musajjawo ffe tweyagale. Ogenda ofumbe. Ngenda yugumya ekyalo. Atulye emmere. Acyankalanye. Nkole emikolo. Maka ga kitange ezagenda osooka oteekamu omukolo. Bweleta musajja ffe tweyagale. Era tulina okweyagala naye mukwano mbamanyi. Baani? Nkujja ewaka nkulese kukyakazaako ku bbiru ya mwami wange tomutwala. Nkugambye ebitonde ebisajja sina kye byagaza. Gusibire eddala ogwo omutima.